Bamitundu bimu jikwayindidde olunaku olwajjo abamu bazze nga balina kaadi bbiri kaadi baati abantu babiri oli agamba nze nkutte fulaga y'NRM n'oli agamba nze njirina kati abawandika balasunsula baaki olunaku lweggulo bakyali kuno ku gavumenti okuva nga 21 local government kitwalira ki okutuuka ku ki kuva ku LC5 paka ku bakansala wansi okay kakati abo baba okusunzula okuva 21 paka nga 1 omwezi ogujja emivuyo ne mu movement gyabaddeyo kakati bikyaliko ba movement obaani kati bano basunsula okubaweereza kati akakiiko ebyokulonda ak'eggwanga ko kawandiisa buwandiisa naye olina okujja nga amaze okukiriyalinga naye mu gye twatuuse kyabadde nti babiri bazze nga balina flag ne FDC byabadde ng'oli agamba nze nakwata flag n'oli agamba nze njirina nze nabo basunsula baganze ngendo kwata ekibiina flag bana bawandiisa ne basobera nagamba mugende mu sorting awo ekikonde lwaki tekisolvinga tetuyinza kuwandiisa abantu babiri ku flag emu ate nga abantu bakola ekyejo mu bintu bino kubanga akabonero k'olonda olina okutambula nako paka wabadde n'okukanira obubonero awo olinga agamba nze nina entebe nina biki nze n'essaawa saawa nga buli mwangi kayanira naye ndowooza bajja kwesotinga mpola mpola ennaku sikyatambula balina olwaliro paka nga ennaku z'omwezi ezo lumu okugenda maaso okubanga beewandiisa then tubatubulira ate omutendera ogunaddako paka tunagenda ku president ndowooza ate ebbuguno linaabeera eringi ennyo kubanga bangi abajjayo empapula abakunukiriza 50 tetumanyi oba era abo babeera baagala agenda ku kirikodi ekyekisooka naye omutendera n'okugyayo empapula babeera bangi sente wezisasulirwa wano kati wano kasita omala byonna andi eno ebeera pote ya kasita gwe weegira nga tebalina kusootinga bo tebafiirwa tebakuddiza kantu konna kuba osasula mu banka bajjayo dde empapula kati bazzaayo empapula yes kakati nega tebanatuka kuzzaayo empapula for president balina okuzzaayo nga bula weeks 2 okutuuka eri mu November kubanga ba November 2 ne 3 kitegeeza kati bakyajjayo bujja mpapula ezigenda okufuna signatures n'ebiringa bwe biri genda ofuna abantu 10 tambule district ezenjawulo the process bw'watu nagenda nkwegayiridde papa kubanga obudde buwanvu okunoonya abantu 10 mu 2/3 eza district za Uganda district ziri 13 mmeka mu mukaaga 35 kati tetulisuwa naffe kakati olabye 35 andi kati oyinza okuba yayise kiro naye nga ezasema zaali 35 kati 2/3 ezekyo olina okubanga olina mu 2/3 ez'ekikumi ziba 8 ez'ekikumi ziba district nga 9 almost nga 10 ng'olina abantu 10 abakuwagidde ate tugamba nti eri abantu abafere abantu ababulijjo abafere nga yawagidde dda gundi naawe n'akuwagira therefore would advise you tofuna mikono 10 funanga 3 obere safe kuba abadamu ne bagiverifyinga era ne bakakutema nti ono yawagidde dda mwami gundi owegindi ono yawagidde dda mwami gundi therefore funa omulala sigona be process twagaliza bwanguzi bwerere naye kibanga ebibiina bituuka okugenda wali ku meeza ditutuna abazze ngera confusion ekyaliwo kana akalulu kagenda kubeera katya kajja kutereera mu mbeera yonna kalina okutereera ebyo tebibulamu ebyo naye ffe tulinze wali akasembayo aka 2 ne 3 olyoka olabe enfuufu bw'ennyooka ekkololo olukolabe enfuufu bw'ennyooka ekkololo agenda nambole ku mulundi gwe ekkololo tusuubira ba candidate zibe ennaku 2 naku 2 babagambye temugenda na muyolero gwonna ogumadde mugenda nagwo luli baagalayo just emotoka ekitono nnyo zijja kuba 3 funa agenda kusemba ate awo aba Museveni we babbira bo bajjanga abakungu ba gavumenti obaganirawa tojja muganda enkambe ndasigala enkambe bo bajjanga abakungu ba gavumenti minisita wa gavumenti azze kulaba ebigenda mu maaso kubanga nawe wenyine ekkololo ayinza obba alinawo omukolo omulala onomugaana era agamba kakati olumala okunsusula wano ate n'abakungu I'm the minister internal affairs I just want to see the affairs around here
nze waiso bannange nze kulaba mikolo gino bwe gitambula we comment wakolera akanyamberege naye katulabe bwe kigenda okubeera omusumba bwe mba muwuli omusumba Bugingo ng'asaba ebyo byonna abisabira ennaku zino asabira emirembe mu Republic of Uganda naawe n'akusabira gwe omulonzi alina akajanja ate ng'asooka kugamba nti emirundi egisinga abakulembeze bwe bakyuka gwe omuntu wa bulijjo osigalayo nga gwe Muhammad Wamala kabe nga Kyagulanyi yafuga obanga Museveni yafuga oyinza osigalayo nga y'omu ng'ennyumba yemu mwoli ng'abaana basomera ssomero lyerimu nga tukyuseeko therefore obukakkamu bwe twasaba mu kiseera kino. Okay, twagala okuyingira amawulire gaffe aga Soul TV agasukumya olunaku lw'eggulu. Ndowooza tutunule eggulire erya baajogeddeko nnyo lyabadde n'obunkenke bungi nnyo mu kitundu kya Kampala okutwaliza erya Latifu nera nze bali asooka anoonyeza eggulire erya Nakivubo Stadium. Okay, ewahame it's a cool story tugende muliri kubanga abantu badde boogera nnyo nti Nakivubo twakagwamu ndiekyo musajja ekisaawe kyonna yakizimbamu ebizimbe bye. I was happy okulaba munda nga there some work being done actually nga construction ekisaawe nena badde yanukudde esimu we nenvaawoko okudda eggulire lyange linabadde nesunze nnyo nga liritambula tuliraba eggulire eryo hamu ng'agamba ekisaawe kya biliyoni 19 oba jubisaamu naye katukirabe. Omulimu gw'okuzimba ekisaawe ky'e Nakivubo guzzemu buto ogututte ebbanga nga guyimiridde olw'ekirwadde kya COVID-19. Yakwasibwa okuzimba ekisaawe kino n'okukulaakulanya ekifo Hamisi Kigundo alaze we batuuse. Abasinga boogedde ebigambo bingi nti ekisaawe tekirizimbwa naye kasita ddala mukyerabirako tuzzeemu okuzimba ate n'amaanyi mangi nnyo. Tulina abakozi wano abasoba mu 100 abakola omulimu guno ate nga tugenda kusimba ekisaawe nga kye kisinga wano mu East Africa yonna. Kigenda kuba kituuza abantu 3.5 nga ate kinamu emizannyo gyonna twala tugende. Ebikozesebwa we biri okulaba nga bagumaliriza mu budde era alaze ebigenda okubeeramu n'ebisulo bisuza abazannyi. Tugenda kubeeramu ne change room ez'omulembe world class stadium. Tusuubira okizimba wakati wa emyezi 8 omwaka oba gumu kitundu okuva kati nga kiwedde. Twalina okwongera ku foundation binene bitwali tubala size ya mitayimbwa simiti gutwakulisa binene byakyuka nikibeera nga kyabbe nnyo. Tulina okukola drainage system mulaba wano omwala oguyita ogwa Nakivubo twakola drainage system ng'esobola okunzika amazzi okulaba nti ekisaawe tekiddamu kufulwadinga nga we kyakolanga mu biseera biri. Era Lekisanya Musoka akiikiridde gavumenti agamba nti kisanyusa olw'omulimu oguliwo nga balubirira okukyusa obulamu bw'abavubuka mu ggwanga. Ekyenjawulo ku kino bwe ndabye ku pulaani ya wano kigenda kuba kibikke nga n'enkuba tekuba bantu. N'olwekyo abali eyo ebbali olw'okuba temusobola kutuuka wano nze nga akiikiridde gavumenti ndabye era n'enkakasa nti omulimu mulungi nnyo nti omukulu Hamisi Kigundo agenda kutwala omuzannyo gwaffe ogw'omupiira ku level eya waggulu. Gye buvuddeko waliwo ebyagambibwa nti ekisaawe kino tekiri ku mutindo ogukkirizibwa ekibiina ekifuga omupiira ku lukalu lwa Africa ekya CAF naye Kigundo binabiwakanya. Tusobola kukwata biliyoni 19 approximately ziteeka mu kintu nga tekisobola kubeera ku standard za CAF then mba ataddemu zaaki. Tusobola kuwestinga ssente zino zonna ate n'okola ekintu nga tekiri ku mutindo. I'm a businessman. Productivity has to be realized at the end of that day. Ekisaawe kya Nakivubo Memorial Stadium kyatandikibwa mu mwaka gwa 1926 nga mwaka gwa 2017 kyakwasibwa Hamu Enterprises mu nkola ya public private partnership kikolebwe mu ngeri y'omulembe kituuza abantu 3.5. Kabenge Yusuf, Soul TV Omunyo. Kabenge tumukulisizaayo batukituza abantu 3.5 akwogedde bulungi naye awo oli agambye nti agenda kuzimba ekisaawe kisinga naye Nambole tumujukiza ndi wa 4 ate taggwanga Nambole. Yes. Olaba wadde wakyaliwerenkana z'okubongera ekyapa ettaka lye baagula tegeeza nti baali batalina okuzimba okwongerako naye olaba bw'omutunuulira olunaku olwaliro yenna okumujuza tu capacity. Omitwale tugamba 4.5 nga batudde eno ate mu spaces zaabwe eno mu kisaawe emabbali naye ate bwe tugamba aba house of prayer wabone ku playing turf babeerako ate ku playing turf olaba
wagazi wabeera eka nga 2 namba kubanga ojeko waliwo wetuluzanyira omupiira wote wabeerawo naye ne yonna gye baddukira emisinde na wali munda wansi wa stands nolyokolaba ng'abantu bakubyeko ekitabo ky'Enamboole ate ne waggulu nga beepakidde ne bweru nga gye bali ng'abantu bali 20 without fear of favor naye akoze bulungi ate nakiri kyengambye 4.5 bwagamba ekisinga ekinene si kyekiba kisinga obulungi ayinza okuzimba akasaawe ke ka 2 naye nga kalungi kazibu in terms of facilities nga kasinga facilities n'ebirala bigenderako bisaawe ki ebirala kuko nakyo bwe yalika webabakira tusubira nti awo webabakira ajja kubeerawo tusubira we baddukire okuteekawo emabbali kubanga nakivo teyaliko we baddukira kyekirala kyetusubira nze bayo ka volleyball side eri ne swimming pool eyensi yonna so tugamba tumwagaliza buwanguzi tumwagamba nti between omwaka gumu n'ekitundu emyezi 8 ku mwaka gumu n'ekitundu ewe nebuliza lwaki ekintu ekinene bwe kitunga kitandikibwa butandikibwa naye abadde akikola munda agambe drainage yagimaze kubanga wafuladiganga nnyo kubanga etonye bwe etonye omupiira nga tegusobola omupiira ne gutula butuzi mazzi bwepya nga teguna gye kugenda naye nabaabakanga nga onna wafaawo tugamba tumwagaliza birungi byerere tumwagaliza ekisaawe kitambule bulungi era kibeere nga kisukkulumu nnyo nga bwakyogedde billion 19 is a lot of money kyamalizibwa 2026 bwa kyatandikibwa kyazimbibwa 2026 after world war eyasooka Cobalt War Memorial Nakivubo War Memorial Stadium kijjukira sematero ne bagala bafu abafiirayo okay itegulire lyo mbadde kugamba olunaku olwajjo bantu bakyebuuza ebibuuzo bingi nnyo lwaki omukulu yasazeewo okukola kye yakoze twabadde tuli waggulu eyo twagenza okulyanga ensonga zitandise okutambula n'obinfuuwa n'embigaana netumunoonyagamba mugyewo engambo z'abannamawulire ekyo tekisoboka kubaawo omusajja yakatimba ebipande ennaku 2 bamusonsula lwa 6 n'atimba ku sande ne mande ku lwokubiri n'avaamu naye buli mwakyavuddemu kyekiddako ye mukulu Latifu Ssebaggala gwe twogerako omubaka owa Kempe North eyayabulidde olwokano yatidde buti yakoze atya kitwagala okutunulira olunaku olwayo tulabe naye tusooke tulengera emboozi eyo twagiyise Latifu tulabe lwaki asazeewo okulabika nti adduka mu lwokano nga tanabugumya wadde embooge lunaku lumu 2 anaaba struggle bulungi tanateekako mbooge is a struggle kuba yakawangula bwa MP emirundi ena he's a seasoned politician era tuwage na Mwanzadi nga bakoze report wano banyewa abasinza otuteesa obulungi is one of them. Of course the confidence is automatic ekisanje ky'okuba oli timid otya ekisanje ky'okubiri gaining ground ekyokusatu obeera kafulu ekyokuna obeera oli ni control actually yandibadde senga Uganda ekkiriza opposition yandibadde avayinga for speakership right now buli kimu aba akimanya akirabye akitegedde okay katobe story North Latifu Ssebaggala Ssengendo ayabulidde olwokano lw'okuvuganya ku bwa Lord Mayor nga wakayita ennaku 3 zokka okuva lwe yasunsulwa okukwatira ekibiina kya Nuupu Bendera. Ono nga yavuganya n'awangula omuyimbi Joseph Mayanja ku tiketi ya Nuupu ategeezezza mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire nti avudde mu lwokano okusobola okuwa omwaganya ab'oludda oluvuganya gavumenti abalala ku kifo kino. Njala okutwala mukisa guno okutegeeza eggwanga ti wakati mu bulumi enteekateeka ey'okuvuganya ku bwa Lord Mayor bwa Kampala nga ekibiina bwe kyansaba era bwe kyampa kaadi ngivuddemu era nga ngivuddemu ku lw'obulungi bw'opposition engazi era nga ngivuddemu ku lw'obulungi bwaffe ffennyini abali mu kibiina kubanga ekibiina kirimu divides nnyingi naddala ekikwatagana ku kifo kino. Agamba wakusigala ng'awagira omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kya pulezidenti wadde avudde mu lwokano. Nja kubeera nga ntegeeza eggwanga kikyenzigizaako naye nja kusigala nga ndi muwagizi nnyo era nga nnoonyereza Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu mu nteekateeka ez'okutwala eggwanga lyaffe mu maaso.
ono tabadde mulambulukufu oba ku kifo kya Lord Mayor anaawagira Salongo Erias Lukwago mu nkyukakyuka. Decision eyo ngikoze, nja kwetondera bannaffe mwenna era mu nteekateeka emulaba nti n'ebipande ebibadde bitimbiddwa naye okusinziira ku kifaananyi n'embeera ey'okugamba nti ffenna tutambulire wamu, ffenna tulabe bwe tuyinza okugamba nti tukwasaganyiza ensonga lwaki nsazeewo olwokano luno nduveemu. Ekibiina kijja kubeera nga kisalawo ki ekyokukola mu nteekateeka bweti. Ekifo kya Lord Mayor mu kiseera kino kisigaddemu Omulodi Salongo Erias Lukwago wa FDC, Beatrice Kayanja owa Democratic Party, Daniel Kaziwo wa NRM nga tekinnamanyika oba Joseph Mayanja aneesimbawo ku lulwe oluvannyuma lw'obutaweebwa tiketi mu Nuupu. Bikusakiddwa Wandulu Bone, Crossoul TV, Omunnyo. Okay. That's a good one. Kikyolaba byabufuzi binyoka bugumu katitandikidde ddala betubadde nga tubagamba nti byobufuzi ampuliddemu kimu kyayogedde emanyize ne banjigiriza okwogera enjogera y'ebigambo ebigambo kukyusa amakulu okusinziira ku ngeri gye byogeddwamu. Agambye n'ebipande bibadde bitimbiddwa. Lwaki ebipande byogeddeko kati bibadde bimulanga social media nga tegyogeddeko kwamaze ebbanga ddene. Ebipande kitegeeza yabitimbye kubaako kyalaga so sikubitimba nti yagenze kutimba ebipande yabadde alaga bulazi timbadde neetegese so sikubitimba nti atandise n'ebipande otherwise tikibadde koldufuga mulaba n'ebipande bibadde bitimbiddwa eregeze ate nga yabitimbye ejjo eregeze ebipande yabitimbye kuwudiisa kikyotegeera mu kintu kino nze buli muntu nze ndabamu okusosola mu mawanga tekiyinza kubulamu tekiyinza kwekweka butavaayo ekyo kubanga bw'otunulira n'ensonga zennyini ezaali walaba information yaliikinga ku social media eyagenda mu vetting process kyebakola mu bitundu ebyekamwokya bwe baali bagenda okusunsula abantu bano ababiri walaba nti waliwo ensonga ezaali zitateekeddwa wadde okuvaayo okusinzirwako okuwa omukono mu tiketi nti bandibadde basobola waakiri abaali ba vetting oba baali basunsula abaali balina ensonga okukuuma waliwo ensonga gye baleetanga naye nzibu nnyo bw'obanga muli mu nsonga ey'obufuzi baleeta ensonga ey'eddiini ne bagijjayo nga y'amaanyi nnyo wakati w'omukulu ono Latif Ssebaggala kyebadde kugamba ndabawo okusosola mu mawanga ne mu madiini kubanga omaze okumakinga sure nti kaadi ogifunye muno Jose Chameleon omulokinze out kati bw'omala okumulokinga out nolekayo Latif manya nolekayo Erias kubanga okirabira ddala nti kikuzza ku kiri nogaa nti bano balabikanga bagenze babaako we batuula ne bagamba bannange omwana oyo ayinza okutuleetera akanyamberege musooke ogambe nti oyagala kaadi tebayinza gikuma kubanga iwe senior politician ontegedde bwemala ogikukwasa bwe bati nga olira kyasobola kugifuna akati gwosuula ettawulo kubanga ya papier kubanga batunudde bino kubanga sincerely kakati bino we challenge Nuupu Nuupu should take on the mantle bwe banga yagala nga teri mu ntalo za ddiini nayo ez'okuzisibirayo abantu erina kubaka kati ekintu kino negamba ti kati kadi tuwadde gundi kubanga budde bukyaliwo okureplacinga why wait paka nga nomination ziwedde nga tubadde kulaba nzija sijja olabira ddala without fear or favor nti bakikozesezza okusooka okulokinga out Jose nabaloka bajja n'agamba nti alikati ndevuddemu nakyo kikuwa ebibuuzo nga bingi bw'otunuulira omukulu Latif Ssebaggala okuviira ddala ku ntandikwa ya 2009 omwaka oguwedde ku ntandikwa yaagwo 2019 yes 2019 omwaka oguwedde yagamba nti yali tateekeddwa yali ayagala obutadda Kawempe throughout n'agamba nti nzijawa ku bwa Lord Mayor era nga yeekulubeeseza
era nga yasinga okunnuma okulaba senior politician nga yekulubeseza ngalowooza amaanyi alina gajja ku Kyagulanyi which is no problem Kyagulanyi empewo emuleese emuyiyeewaawo kati tunuulira towards the end of the year 2019 ate akuba enkyukira agamba nzirayo ekawempe olwo climate takyagitegeera basically omuloodi oyo omulaba yaleese ekizibu mu kintu kino kubanga kati all political thinkers balowooza nti omuloodi agenda kwesimba ku bwa president kubanga kifeefe abadde amutambuza eggwanga lyonna tayinza kubanga bakutambuza eggwanga lyonna fuubwa road mayor ate okuviira ddala kati nono Latifu ng'alinda nti ono bw'avaawo awe wange kati Latifu nga tebannamanya nti omuyaga gugenda kukunta guleete Kyagulanyi kati omuyaga bwe guyeewo Kyagulanyi ng'omuloodi tekyayinza kwetantala kwambuka waggulu kati ate ne Latifu nga tekyayinza kwetantala kuddayo kulumba Erias kati kyembuuza bwaba tetula kwetantala lwaki yakkiriza Nuupu nereeta omuntu kakati kubanga olabire nti byobufuzi bizibu nnyo awo mu kino baali basibye eki era kigenda kuba era kitegeeza ki era bwe baluze eggwanga terira abantu waliwo ekiriwo kubanga bwetuna kati enfuufu etandise okusituka mu Nuupu otwogera nti bwolaba vetting process bwe yatambudde yonna nti bangi nnyo nebutuuka olwaliro bakukuluma bagamba babayisiza buli towerabira nti eriyo group yaba youth ne ba middle aged men abalowooza nti nno Joseph Mayanja yasalawo okudda mu byobufuzi kubanga munne yali amulyako obutaala era kugula ne yakola office ezitemagana ng'agezako challenge munne bwe babadde mu ntalo eza music kati atono naye kuba nti no bamukubye akakokola kigezako okulaga nti ne Kyagulanyi alenga agamba ti Chameleone sigala gy'obeera tutumanyira wano kuba jjukira ne Chameleone bye yayogeranga bamuwadde tiketi tiketi eno bagenda ogikwata kuba yalina ensonga zaali nnyingi ebintu byalikinga tebikyali byakusirikira nibiba byakusirikira omulimu gwo nga munnamawulire ebijjayo byagenda mu maaso batunda ensonga waliwo kye bayita name recognition nti erinnya erya Joseph Mayanja nerinnya erya Haji Latif Ssebaggala Ssengendo ani gwe basinga okurecognizinga awo omukulu yafunawo obubonero 5 ku 10 ani Haji Latif Ssebaggala Chameleone nafuna mmeka 3 ku 10 name recognition nti erinnya kati ndowooza kanawulidde yeyeyo Latif is a popular politician naye ku kisinde ky'abalonzi b'omwaka guno erinnya lye basinga okurecognizinga abantu Chameleone kakati recognition not even by 5% by 8 kakati kati 10 out of 10 kati baba afuna recognition ndowooza politically naye kati ono yajja musajja watu ndowooza recognition eri musically mu kintu kyali yazzeemu ate kakati musical recognition just today okuyiwa mu politics kakati abo bondowooza vetting gundi bo tebaakira olabye byobufuzi byebyo bwe batambula mu Kampala mu kibuga abantu balaba abantu balaba Latifu nga tebanalaba Chameleone nedda banditambudde butambuzi kakati awo bwe buzibu obwaliwo nti ekyo kye bandikoze omu yandivudde saidi yawa yendeeba omulala nava saidi y'ekasubi ne babala Anias Claude Pula ani asinze okuba nga agobereddwa kikulaga nti recognition awo ebeera ze nti awo nono bwaba afunye ababa bamugoberera bwe batuuke Chameleone bonna tebadde eri kakati awo ebyobufuzi bibira ebizibu tebagenda contribution to party politics and finance awo Latifu asinga yasingawo era nawo nti ekibiina yali akiriddewo mbiri mungi politically ate nga ayiremu n'akasente without fear or favor kati ne bagenda ku kintu kyenagambye ekizibu ennyo ekyeddiini kubanga bagifunanga nayo nsonga ate nkulu kubanga Erias ye yeesimbyewo bw'oleeta Latifu oba mukuba
wamu tetugamba nti abantu mulonde politics mulonde dini naye abantu bakibala nga ye abaisiraamu ababiri banene bombi bazze ku kifo kyekimu abantu babibalira ddala kyali kikyamu political kati nga baali bagenda maaso okuba nti baali mu komiti eno ate tebandi kikumye nga mwe temubimanya ababeerawo eyo waggulu mu ofiisi zammwe ebintu bwe bituuka awo babeera babiri nga bakatuliki babayita erubaga babeera babiri nga bapoto babayita enamirembe babeera babiri nga basiraamu babayita ekibuli oba koodi Kampala. Therefore in the public kirabikanga ekitalina problem naye nga wansi eri alina amagezi ategeera nti abo kati enjuyi force bbiri empologoma bbiri okuva wamu zirwanagana oli bwagatta bali bwamanya engeri gyabagattamu kiba kimukolera kyebadde nkugamba nti kale ekyandibadde bandikikoze nga naye kyakyesirikidde bwagifuula nsonga kati bwagifuulanga ne bagamba nti kati alatifu n'ayitawo atya kati musajja wattu Chameleone okubeera omukatuliki he was dented olwekyo lwaki kubanga bo bakibala nti ojjukira akuvira ddala 2011 Kampala azze abeera okuva ddala kwaji Nasantege Sebagala mu kulonda okumufuula meeya wa Kampala nti bw'otunuulira eyo teyandibadde ensonga nga nkulu nnyo kuba bw'ofollowinga ennonda ne trend obululu gye bwatambulamu olabanga abasiraamu Kawempe bebadde balondebwa Kawempe nga Kawempe division Haji Nasantege Sebagala gwe yali yeesimbyewo naye baagabana almost obululu bwe bumu naye ng'ate Kawempe yandibadde nga lwaki bagabana obulunga bwe bumu ng'ate Kawempe w'Abayisiraamu bw'ojja Emakindi Haji Nasantege Sebagala yawangulayo kati lwaki yawangula Emakindi Kawempe ne bagabana obululu bwe bumu eregeze ensonga balonda nfute kati then kati bano nga ababadde mu vetting process tebakitunuulidde nnyo naye aliwo okugamba nti okuva mu egyo emyaka neera si bangi balega nti babadde balonda basiraamu nogamba nengamba these are two people twava ku Nasa ne tudda ku Elias waddawo Sebaana kati awo tekikulaga nti yali musiraamu mukatuliki mupoto yes nitulako musiraamu kati ensonga teyandibadde ensonga baswala n'okutwala okutuzaamu ebyo kirabye endowooza nti kyazzeewo nti kati musajja wattu Chameleone kyamukubizza kubanga mukatuliki he was dented ne bayisaawo Latif Sebagala kubabo obusiraamu naye engeri abasiraamu gye bayitabye mu politics abasajja batuufu naye nga abasiraamu beetabye nnyo mu politics mu kibuga they are active ate abalala bali dormant omanyi Idi Amin Dada waliwo yafugira wano and people just lost interest ontegedde ne bagamba ebyo tetukyabigendamu bissa kati amadiini agamu politics kagenda gamba ebyo nabyo tebikyasoboka naye abasiraamu ne bulaba bipande bupande mu kibuga read the bipande ebyabakansala ebyabaani ojja kulaba sigaana nti bwe kiri bwekyo naye mwenga abavetinga kitegeeza tusobola ku consolidatinga minority gwenga ali mu komite vetinga muteekeddwa okulabika kutukyogera nako mukwataganya minority actually it's dangerous okukyogerako openly okirabye endowooza n'amawanga kiringa mulogamba nti kakati ono musajja omusoga mukiteesaako eyomukolampola mugundi kulabika nti ya district esinzirwako okugaba tiketi. What do you think kigambo kimuba bibiri Jose Chameleone ageragera kujja nga independent lekalaze kubanga enkufiira teri yajambadde tedye yasigadde kati nga bwabadde kati atayinza okuba ow'amannyo singa ajjira waneeno ayinza okubafukira akayinja mu ngatto n'abatabula butabuzaawo abasigadde mbona kati batunuulire wabadde webitinga n'agenze mu anti naga sinnagendayo eyo nze kyalinga gye nabadde nekikulaga nti kati omusajja w'amaanyi alina ne following ye bonna bamubaddeko bonna bagenda naye oyinza okulooza ekibuga bwekiyinza okubeera nga Jose Chameleone erolimeya atereera bantu batereera okusinziira wawaali mulimu abantu abaali abazibu ennyo nange kulaba Chameleone ng'ayambadde bw'atyo si buno mulaba olunaku
Lulamba ayamba muntu wakwambala buki na sando na chichina na canvas nega face ya gichusa ate rero mulengera wali ku mayor's pala nga atudde agumiddemu nga javayo mu robuzi owafe kamiliyoni owafe nga agumidde bulungi ashuka n'embeera n'aterera mulimu abaali abazibu ennyo nga okay tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kuba ebiri mpapula z'amawulire ate gali ga mirundi ebiri tulina olupapula lwa Daily Monitor n'olupapula lwa The Observer tusesetuka bigenda tunyumira tukomawo nate tukubuzaako nga tugamba nti mukama yeebazibwe akyakukumye ng'oli mulamu ennaku no zigenderedde twakasiiba ennaku 24 weekend negende kugwako tulagenda okuyingira mu weekend nga tutandise okugamba nti tuyingidde 14 zetutera okusiba era gwe zomanyidde zosiba obulungi bulijjo therefore bwekyo eningira wano ekisibo ky'ennaku 40 noga nti kakyegatiremu wano no problem abakitandika tugamba nti mukama yeebazibwe ate akyatugaidinga nnyo akyatukuba obwama bungi nnyo ng'atubuulira mu nsonga zino nga bwe zitambula. Latifu Ssebaggala yakabuuseemu 2 days oluvannyuma lw'okuweebwa fulaga ya kibiina kya NUP. Teweerabira nti the second biggest office mu elective of politics bwetuva kuba president tuddako waki birondebwa mu direct tuddako wansi awo speaker elective tudda ku Lord Mayor yes elective the biggest office ya wa president eddako obunene yabwa Lord Mayor. Lwaki tugamba nti bano babadde ki temanyi nti MP asinga Lord Mayor yamuwaana omusaala yamusalirawo kyagenda nedda tubala pipa abalonda kuba botunuulira abantu abalonda Lord Mayor mu Kampala almost teri afuna bululu bwe butyo butujjako bululu wa president tuddako akibeera n'obululu obungi abeera Lord Mayor bubeera 20 30 40 ng'abantu balonda nenga constituencies zirondebwa abantu actually but elective office eddako ya district mubaka wa district w'abakyala kuba yina abeera ne constituencies nyingi neroka tuddako mubaka wa parliament ku numbers if we go by numbers kati biggest of second biggest bw'aba yagambye nti asuddewo tawulo mu nnaku 2 tekidentinga munne tujja kumanya ebikira ku bino ensonga zikyali nyingi ezikyali mundaawo ebibuuzo bikyali bingi nnyo kiki ekibaza lwaki kati kubanga is a gentleman musajja mukulu Latif amaze mu parliament 52 years now amaze mu parliament ebisanja bina myaka 2 okuva 2 nontegedde tayinza kubanga kyamuguddeko bugwi lwaki alinda n'amala okugjayo kaadi n'amala okutta omukisa gwa kamiliyoni nalokwagamba nti kati ate nze nvuddemu kitadde kubanga bwe kibanga kyali bwekito kubani badde bakkaanya nkimanyi nti yali akirina of course abadde bagoberera ku social media posts ze agamba Kawempe nedda bwa Lord Mayor nedda nga bwedde Kawempe nedda bwa Lord Mayor paka lwe yagambye nedda soko otte chance ya kamiliyoni olyoka oveemu politically kibanga ekidenti nze kamiliyoni mbuuza nange kibanga ekimudde point ana afunyeyo point kimwongera kino kiraga ki mu munupu mwenyini kikiwadde ekifaananyi ki kiraga enupu anti kati bwe tujyasesinga ebibaddewo bingi nnyo kati nupu tukimanyi nti bagirwanyisa naye nabagamba lwenasooka okuwulira ebyekibiina ekyo nabakootingira abefeeso 4:27 awagamba towanga sitaani bbanga mu byobufuzi opponenti wo abanga devo ayagala kukwakulako kyolina kati somwawuka allowance wayita wajja okuyita kkube ontegedde kati ebiri mu registration ya nupu abantu bagamba kati ate bwe tugenda ne mu kugaba kaadi ne tulaba kino this is intended, this is not accidental teyakisazeewo oggulo kino kyasalibwawo nga tebannamuwa kaadi kati lwaki kisalibwawo tuyo tumuzibikire
tugende mpapula z'amawulire. Daily Monitor omutwe omukulu gugamba nti gavumenti ekkiriza obekkanyiza nti teri kusigala mu kibiina abayizi bonna bagenda nebaza mwoyo ow'amagezi katonda gwe yatuwa nagambye fedde nga byakafuluma olumande nengamba bano bagenda kukola ebigezo bikola tetuna gaging yonna gye tuyinza kukozesa nebino ebibiina ebirala abali batandise senior 1 buterevu bagenda mu senior 2 so bonna abadde mu senior 3 bagenda mu senior 4 abo be balina obuzibu bano okufuna ebya senior 3 byonna n'ebya senior 4 next year ate babimaleyo ebbanga tono nnyo bafulumiza wano timetable egenda okubanga egobererwa tentatively nti abaana batandika nga 15 omwezi ogujja bajja kuba bawumula ate mid December makati ga December taamu eyokubiri awo for Christmas ejja kuba eweddeko then baddeyo early January awo basome paka mu Gwokuna okumalako taamu eyokusatu so kabanga katono nnyo nebuzo bajja bawa nga sibikakali nnyo tukyebisuubira ana gavumenti nayo eri fani balina bajja kutule bagambe no why they've gotten enough information tebasobola kubanga bateredde olaba tiimu omuzanyi abadde omulwadde abadde n'ebizibu bwadde mu kisaawe tayinza kubana abantu abadde mu trauma ya covid bwomutwala mu bigezo nti agenda kukola bigezo toyinza musubira kukola kyekimu tubasaba abayuneebu musetinga ebigezo ebitali bikakaliringa bya bulijjo actually nga bannaabwe bonna bwe bayisa obuyisi nabo bandi badde muwakaalaawo ensaabo nabo bandi badde bayita buyisi kubanga baagala nti of course n'okufuna gaging kyetwansi walina okubawo ebigezo kubanga bwe mbanga binafu bitya era bonna tebajja kufuna 100 ku 100 ontegedde tulina okufuna gaging tufune abagenda e Buddo tufune abagenda oludi Kampala tufune abagenda ekisubi tufune abagenda Namagunga ne Nabitunsa ne Gayaza kale ate obuzibu bugenda okuva bagaa nti ate assessment egenda kubasingibwa ku homeschooling program abamu tebafuna material oyo bagenda bakola batya homeschooling program gye bagenda nga basindika ebyokukozesa ewaka ebyenjawulo ebyo babiveeko kakati awo nawe waliwo ateekanyambe ebyo tubagambira wano ebyo homeschooling TV schooling and radio schooling ebyo era added advantage kwabo abasolo kifuna temukikozesa to gauge anybody don't kubanga abamu tebabifunirako ddala ebyo gye bitaatuukako wadde abantu tebasobola kufotokopinga mpapula ezo baga zigenda kuyita mwerosi ababifuna good for them babadde basoma era bekigenda kubanguyira to catch up abatabifuna you cannot victimize them ekibitu olinawo oyinza kuwabira gavumenti mpegulire kubanga kyeyo automatic promotion ya non-candidate classes non-candidate ne candidate classes bwaba yabifuna n'abagasoma bano ba candidate bo bagenda kusoma bamaleyo terms ezebbiri nga bwe tugambye nti bwe batandika 15 October bamaleko basome 15 November then December 15 December myezi ebiri awo bawumule naye ekibuzo obudde olaba tebubamala kati n'ekibuzo ekyaliwo abazadde beebuuza nti kati fees zigenda kubeera zitya fees abazadde basasule kakati awo nasabye gavumenti kimu kyokka esasule registration y'ebigezo kutala afiya nti abaali basasudde ali tamu wanu byagwayo abambaga katuzagwayo anti kati bati bana ku consolidating kintu kino bulungi nga beebuuza kasaba n'eminze nti tugenda for tamu 2 yes kitegeeza tamu 1 zagwayo naye nga basically tulowoleze ku masomero nago abaana tebabasomesa naye abasomesa basasula abaana basasula emisaala naddala private schools kati basomesa badde babeerawo bati kubanga sibasomesa bokka bw'otunulira kati babagambye nti baagala abaana 15 mu buli kibiina eryo essomero nga lirina abayizi nga 110 kitegeeza oyeetaaga classes nga 8 ano batuuza n'abasomesa okwakomodatinga abantu abazadde munoonye school fees term 1 isi amasomero ge galeeta covid naye ate nakuti mugamba nti batubbye nabo tebazirina babadde bazikozesa emyezi 6 nga tebalina sente n'emu eyingira naye nga amasomero galina okubeera open nga temulimu misota nga basitaafu basasuddwa nga abaana babaweereza abamu ku waaka n'ebiringa ebyo therefore ezo muziveeko munoonye nga 15 fees tubeere nga tuzirina abaana baddeyo kasaba kugamba ettaamu 2 nabale banyi nti bagenda gamba kumalako ya term 1 class program okumalako
awo tuba tugamba naye twali tutaddeyo akaffe nekateke taamu 2 eri wali tutatudde taamu 1 kati a win-win situation buli okay sebagala annyonnyole lwaki yavuddemu kazinda bya kazinda si kazimba kazinda kooti yakanyize obujulizi bwa igigi nga tebimala naawe obujulizi bweyabadde nange mpagira emisango agiwangule lwaki yabonaabona ku bubbi obuli mu ggwanga. Omukulu Kyagulanyi annyonnyola wano engeri gye balonzeemu flag bearers ab'enjawulo atuwadde wano engeri gye batambuzza gano kabuuse 1972 olunaku olwaleero Uganda Air Force jet bombed the Tanzania town of Mwanza which is south of Lake Victoria. Today in history ojja kubanga okitegeera ne tugamba men carry courage in which common means transportation in Uganda 1920s balaga wano kino si ekirago nekino kirabika si abalwadde gundi ambulance mbatambulizanga abalwadde ninga nebikyaliyo ebino ekigezi okutambuzaamu abalwadde nga babakitanga kirago oba bakyakitanga bukitya. Okay, churches mosques reopen amid COVID-19 restrictions. Amakanisa bagakubye wano ekifaananyi nga babakubiddewo n'obusquare muluma agamba ne bateekawo wano waliwo omuntu wano waliwo n'ennamba zaabwe wano namba 32 wano 36 yetulengera wano 70 people for those who can dare naffe kansanga tujja kuba tutaba tujera tuli very excited. Ours is a small church ne church enene abantu 7 mwagala batinga ne butinganya mpozi so mangi nnyo agali mu popular holiday genda mu popular holiday observer una wandise bayimiriza ensimbi eza covid eri abantu abaavu. Government blocks covid cash aid for poor. Nti abantu abateesobola oba abaavu balunkupe government egambe tegenda kubanga enteekateeka y'okubawa ensimbi eyimiriziddwa wano kubanga buli omu yalina okufuna emitwalo 10 buli mwezi okugula emmere n'ebintu ebyetaagisa ne bagambye nti tekigenda kusoboka. Ebintu byo byayingiddemu eviction Woodgate abaali basuubirwa okubanga bavugobwa mu nyumba nga bagenda bawa emitwalo nga 20 tekyasobose kyaganye. Okay, genda mpa maaso story ndala. Kakati uno president agambye nti football club ez'emipiira zimulumbye zigade tusobola test za covid oluvannyuma lwa misemanyi lwa 14 ate mudde testinge ezo tiimu zaffe ez'omupiira nga sente zizijja bagambe akasente abangereza bo bakisobola they keep on doing so era ne bagenda maaso nga bazuula abalwadde olunaku lw'eggulu lw'omupiira ogwasaliddwamu nozo gwa Tottenham timu gye baadde balumba oba orient whatever basanze nga mulimu abalwadde. Balaze Ivory Tower yaffe wano ye Makerere baga bagibalidde obuwumbi 15 temulabira n'ekisaawe bakibalidde obuwumbi 19. Enteekateeka ez'okukizaawo ba alumni bagambye convocation yagambye egenda singa kansa n'abakkiriza bagenda kwekolamu omulimu tandika okusonda akasente okulabika nti tawe eno ekomawo eddizibwawo mukulu tango lwaki ogamba aba alumni bagenda tugenda oliwaayo tugenda kwesondamu akasente kanso bwetukkiriza tuzeewo Ivory Tower wawano wolabira ekitiibwa kya alumni kyawe nasomera awo ate wabeera tewaliwo ogamba nasomerawo. So observer biwandiseko wano bagamba nti lwaki covid tamenyemenye Africa nga bwe bakisuubira as projected. One explanation for the virus not behaving as expected could be previous exposure to other infections. Experts told MPs tubadde n'ebirwadde bingi ebituluma kati kino kigenda okujja nga tokyakiwulira. Omwana akulidde mu kyalo ng'ensiri zimuluma zino nfuufu alwagana n'ebisaanyi gino emisona gimiboze gino biki immune system yebeera waggulu kati ebirwadde agenda otuuka mu kibuga mulwala simanyi bu bacteria simanyi biki nga tabitegeera agamba bano banafu bunafu ensiri emulumako negenda ng'ekaaba alwalirawo malaria ensiri bwemuluma yegenda ng'ekaaba ganumye kiki kino efa bufiyo yefa wayeebaka nemugolo kwangu mbiri gwonna guzimbye naye nga taliiko kyamutuuseeko ensiri ze ziri awo zafudde kubanga immunity ye beera n'emmere yabwe nakkuta ne bw'ateebika ne bw'ateebika bukya
kale musule wansi w'obutimba bw'ensiri mukole muti ebyo byonna abeera babimanyira dda bagwa mu ddiiro awo ensiri ziribeera otuuka ewaffe ensiri ne zikuluma ennakawuka tulina ebibira bingi n'ogamba ki ekibaddewo nga ziyinza okujja nga 10 ne zikudda ku mutwe ogira bwoti nottaataano nogira bwoti nottaataano nga tezivaawo ife zitukwatako nakezo kyomwana we nakawuka nti ensiri zamulwaziza okay kyekirala ekiri mu mawulire kyonza okumpa eraza wano batulaze nti abasibe abatoloka mu kkomera emoroto tekyewuunyisa ow'omunda ayogedde agambye nti kyali tekyewuunyisa baali balwanawo okutoloka byali bimondo okuba tebitoloka embeera yali ebawa buli kisoboka okulabika nti batoloka niza abasirikale nga babeera mu mwenge n'entalo zennyini ez'abakulembera ekkomera eryo waliwo obutakkaanya kati omuyanjali yakwai yawaayo n'ekisumuluzo mugende mu ayagala okunafuya munne yali ku detail on that day nti okutoloka kw'abasibe emoloto kwali tekwewalika baali bakulindidde ebbanga ddene waliwo administration yonna yali njiriyulifu okudduka kyekyali kirina okugoberera tugenda kubanga nate tuwumula bwe tudda tujja funa igulire eryebweru limu oba abiri oluvannyuma tugende mu maaso tukomawo